mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith chemba saba mugende maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo nechirala liking a video katona ko lero jagadde mbabulire ebyo kosobola okulabira omwana awo no manya nti ono omwana wange obasi wange oba mbabulire ebyo abantu abedda bibalabiranga ka abaana baabwe namanya nti ono omwana wange obasi wange chemuino okumanya nti abantu bedda bakeberanga bulungi nya abaana baabwe ne babakakasa bulungi n'ekintu kino ekyokebera abaana bano kyakolebwanga bajjajja oba kyakolebwanga bazadde abazaala omuvubuka oba bazaala omwami ebiseera ebisinga be bakeberanga omwana ono mwana baamwekebejjanga nnyo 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 kyemulina okumanya nti abaana abo abato abaweere omwana nga yakazaalibwa omuntu yamutuumanga erinnya yabanga jjajja omusajja eyatuumanga omwana erinnya ekyo kyemulina okumanya era mu kumutuuma erinnya baamwekebejjanga nnyaawo bagenda omuwa erinnya nga bamaze okusooka ne bamwekebejja kyabanga bwe kiti maama w'omwana wamu ne taata w'omwana baakwatanga omwana oyo ne bamutwala owa jjajjaawe omwana oyo yatuukanga gye bazaala omulenzi jjajja omukazi yasookanga n'asitula omwana oyo era mu kumukwata bw'ati amujjamu engoye waba omwana abadde ayambadde aba alina okumujjamu engoye zonna omwana n'asigala bwereere kati jjajja oyo omukazi yeekebejjanga nnyo omwana ono ye yamubuusabuusanga wamukyusakyusa awo yabanga ng'amutunuulira ng'amwekebejja alaba omwana ono kiki kyatufaananyeeko kitegeera omwana ono atufaananyeeko ki kuba kyemujja okumanya omwana oyo gwe mulaba w'ozaala omwana kiba kizibu nnyo butakufaanana kale waagaana okufaanana ggwe omusajja oba omwana mami natakufana na face nafane ya mama we era ajja kufanana ke ebintu ebirala ku mubiri gwe jjajja mukyala yatunuuliranga nnyo omwana oyo namutunuulira bitundu bino kuba kwe baalabiranga omwana balabe nti omwana waffe oba si waffe omwana omuto oyo osobola omutunuulira ebigere n'omanya nti mbutuufu omwana ono mwana wange oba mwana waffe ng'omulabidde ku bigere ojja kulaba ng'ekigere kye kifaanana ekya mugandawo kifaanana ekya jjajjaawo kifaanana ekya taatawe bwe kityo bwe kyaba omwana omuto baamutunuuliranga nnyo ebigere okulaba nti oba byafaananya ani ekintu ekirala kwe baalabira omwana nti omwana waffe oba si waffe engalo baamutunuuliranga nnyo engalo ezo n'engalo ziraga nnyo kubako gwe zifaanana ali mu kika ekyo ekya taatawe ekintu ekirala baatunuuliranga nnyo amaaso amaaso ago baagatunuuliranga nnyo ne bamanya nti omwana ono gano amaaso mwana waffe amaaso g'alina ga taatawe gundi oba gasengaawe gundi oba gajjajjaawe bwe kityo ne bwe kityo ekintu ekirala baatunuuliranga nnyo enjala z'omwana omuto enjala nazo zisika nnyo omusaayi gw'aba taata be bwe kityo bwe kyaba baatunuuliranga nnyo ebintu eby'okusinga okitegeera bamulabe nti yafaananya ani ate abantu abalala ky'oba olaba nga bambula omwana oyo ne bamuggyako engoye zonna abantu abalala balina ge bayita amabala ng'omwana asobola omuzaala n'azaalibwa n'ebbala nga liri mu mugongo naye ng'ebbala eryo nga buli mwana azze azaalibwa mu famire eyo afuna ebbala bitundu eby'enjawulo ku lubuto mugongo kabina we batyo ng'abaana abasinga ebbala eryo baliina ekyo nakyo baaki tegerezanga nnyo ky'oba olaba ng'omwana bamwambula engoye ng'omututte wa jjajjaawe kati jjajjaawe omukyala wamala omwetegereza n'alaba ebintu ebyo n'abitunuulira ye yasobola okugamba nti kituufu omwana waffe kati alina omuwa jjajja mwami oyo naye addamu n'amutunuulira nga bw'amubuusabuusa wamukyusakyusa n'alaba omwana ono afaananya ani aliko ki ekyaffe ku mubiri gwe kati bw'alaba ng'omwana aliko ekintu kyabwe kyabafaananye oba bigere oba njala oba feesi oba kyenyi oba nviiri kuba n'enviiri bazitunuulira omwana oyo omuto jjajja mwami alina omutuuma erinnya era bwe bamala omumuwa n'amala omwekebejja bulungi abeera alina omumuwa erinnya jjajja omusajja yaawa omwana erinnya ery'ekika kati ekintu ekirala Engeli Jebakebelangamu Omwana kye njagala obabuulire kisembayo baddiranga akalera baddiranga akalera k'omwana ne bakasiba bulungi nnyo ne bateeka amazzi mu kibbo eyo enkola baagikozesanga nnyo abantu abakulu baateekanga amazzi mu kibbo ne baddira akalera ako ak'omwana ne bakasuula mu kibbo mwe bayiye amazzi kati ng'akalera ako singa kalemera wansi ne katadda kungulu ebiseera ebisinga nga bamanyirawo nti omwana oyo si wa kika kino omwana oyo si waffe
enkola baagikozesanga nnyo ey'okusuula akaleera mu mazzi. Bayiwanga mazzi mu kibbo, ebibbo ebyo ebipya, bayiwamu amazzi tegavaamu, ekibbo ekipya. Bayiwangamu amazzi ne bakikumya makkati oba ne bakijjuza, ka ne bakwata akaleera k'omwana okwo nga bakasibye bulungi ne bakasuula mu kibbo ekyo ekirimu amazzi. We kakkanga wansi ne kagaana okuvaayo, baamanyanga nti omwana oyo si waffe. Bwe baakasuulangamu ne kadda ku ngulu, baamanyanga nti omwana oyo waffe, ne bamuweerawo erinnya. Bwe kityo bwe kyabanga. Ebiseera by'emabega n'ebintu ebyo bageza okulaba nga babiddibya olw'ensonga nti kati omusaayi bakebeza musaayi, bajjako omusaayi ne bamanya, bajjako gye bayita ndagabutonde, bagiyita ndagabutonde, bajjako ndagabutonde, ndowooza ze bagiyita, bakali tugambe bajjako omusaayi ne bakebera ogwo ne bamanya nti ono omwana wuno omwana, ne bamanya nti omwana ono wa mwami ono abadde amwegaana oba wuno. Bwe kityo bwe kiri, nnaku zino bwe batyo bwe bakebera, naye nga mu nkola eyo yakeberwanga nnyo abantu ab'edda, bo bwe batyo bwe baakeberanga abaana baabwe. Bwe kityo bwe kiri, nkitegedde bulungi nnyo, nikyo njagadde nkibabuulire engeri gye baakeberangamu abaana okumanya nti omwana ono mwana wange oba si wange. Bwe kityo bwe kyabanga. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video mbeere bulungi. Muy raba.